omukuku na Joseph Tamale Mirundi mutabani wa Mole Namatovu ne Yowana Mirundi nkyali naye tutunulira ensonga nga bazigenda maaso mu ggwanga tuli mu kaseera ka bya kulonda campaigns by next year 2021 mwezi ogwokutaano aba mwezi ogwa January nga 14 Bannayuganda bajja genda okuba akalulu then by May tujja batulayiza president omupya era nga mukakasa naye nga njagala okujjukiza nti akalulu munnange tekatwawula there is Uganda after elections oba ateeka okubaawo Uganda after elections so twebereremu tetwenyiigira olw'ensonga y'akalulu no election is like a soccer if three is well is impossible tebalwana tetwalina ttiimu ya express one express eyo gyolaba omanyi ttiimu zawano kyobola zaagwa zaali nnyo ku malogo nga buli timu ya mpira yina omulogo waayo ezo timu zimulaba ezo owavira yasulanga wano ku bendi kiwanuka street nga bw'aba agenda okunaaba ku tawulo ye tagiteeka wano kunumba bukunumi nga alina waagisa nga ye muloko buli timu kakati express yali bweti express bagituumako 5-4 bagikuba 5 ne drawing ne bagikuba 4 teyalwana naye express omusajja nefu bamuyitanga Kapalaga Kapalaga yali musajja muli bwanguzi oba is dead I don't know kakati Kapalaga ye omusambi w'omupiira yajjanga bwati nga yalidde sente zamu najjayo kaadi bwati bwe utesuli mu penalty nze penalty n'agijjawa genda kusula penalty mbawe penalty mwenga mulazi yamukolaki express babakube egoolo bategeera nti Kapalaga yakoze alidde omupiira baguyiwa ne bagenda ewa Kapalaga ne bamubba robbing omupiira ogwaddako radio cassette zaali zamaanyi nnyo mu 8 abaana ne bakwata mu kirasa aba express ne bakwata bye babbye ewa Kapalaga Kapalaga laba express yakubanga amayinja yonga emanyiddwa yonga bagiwangula ekubanga naye bw'ogiwangula fairly election voice must be there must be contained kubanga it is a tense I was explaining that the politics elections are like a coup if a coup is not handled well the government loses bagijjako ne election nayo bweri it changes the leadership if not properly handled gwetalaba gondi golowooza Trump akaba yakaba yekka in America when a new president the White House 6,000 jobs change overnight emirimu kakaaga giweddewo buli aba Trump bagenda nabo ate papa oli John Paul Biden yatongoza cabinet was having 2 police nuns when he died and Rizinga came with German. This one went back to Poland and he came with the German nuns. In many countries, when the president loses power, another one is coming in. Bakugamba change. Nti ono abadde akuumoona abaddeko ajja n'amukubira saluti esembayo n'akubira onadde emabegawo. But do they remain there? katudde ku nsonga ya omukulu minister wa finance minister Matia Kasaija yeesimbyeoko baka wa parliament Buyanga Kasaija is a man who cannot win even LC1 abadde ayitibwa Mr. Kyalimpa omukulu ono nno Kasaija is a man who cannot win an LC1 seat. I was there. Anti tumalira biseera bya Kasaija. Naliyo nenabbanja. Kasaija mutogikwata ko teyalinyayo. Kasaija okujjako nga awandisize embuzi ze zisobola omulonda. Sokolabe. Ekibuuzo kigenda kujja oba buno buli bwanguzi bwanguzi it must be nullified the elections must be nullified is bribery ekyo kifu kakati nno ekyo kifu nullification if you get a smart judge nullify it bribery openly minister where did Kasaija study ne Kasaija yasoma singa bakasajja abo baali tebanyi mu byalo baali tebaali temyembizi Mr. Kyalimpa omwami ono yavudde mu race yawa member of parliament kati ye deputy executive director Uganda Investment Authority
naye bakasajja buno buli bwanguzi oba ng'omanyi mwe temumanyi silanga tulina ebintu biyita silanga kitegeeza oluyaayi mulebwa naye nga lulimu amakulu kakati ffe baprofesa bawano ngaabo eyo ttiimu ya pulezidenti ey'abascientist abo tubayita baprofesa si baprofesa abo baprofesa bali basente. We are coming out with the vaccine. A man who cannot produce a syringe. Bebavuddeko ne covid okutta abantu balimba bakigumaza bagumumaza abantu. This is a new corporate corruption. Nkubuulira nullify it. One, kakati tulina ba unopposed. Unopposed bwe tubayita unopposed unpopular. Unopposed kitegeeza unpopular. All of these people who are claiming to be unopposed ministers are stink. Their political equities stink like a Marwa toilet. They cannot win. When do you tell us that you are popular, get 90% Zana prison? Why do you have to buy somebody and with a job? That was verification. A serious lawyer, Kasaija can only get votes from his goats if he ingested the goats. It's very important. He cannot even walk publicly. Let him make a walk in him. What does this mean? No. You see what they don't know? There are only two people I can support. This young man from Rakai. That one I can accept. Ariano Post. Young is younger like you. Even the president met him and they allowed him to make a speech at the launching Gund. That one, I can assure you, he won. Because he invested heavily, he invested in the youth, he did what? He looks like a humble man, an ordinary man, but he had campaign skills. He just sat with this man, Ojo Mandela, and he wondered, I saw Mandela talking about going to Congo. You lost. You were in parliament artificially. You lost it only because we would take the system, the American system, a president-elect. The defeated president cannot handle certain issues. We should also say, because we didn't want to create a vacuum, that the parliament must be around. Those MPs who lost to others are illegally in parliament, but we only wanted the continuity of parliament. Tebayina moral authority to decide. You are representing who? No. Mandela, you are representing who? When the man went unopposed. You are representing yourself. How can you take an assignment such as going to Congo? You are wasting time. When you go to Congo, you will be flushed out. You will leave all what you have put there. Why? The land territories belong to the Belgians. Mukuntuba kubembwa. Kweba bajeyo. Kakati nze nkugamba. Nti Kasaija. Any popular candidate. That is a replica of 1980. In 1980, what happened? The 17 UPC candidates went through unopposed. Not because they were very popular, but they resorted to monkey tricks. Bajawe chiferi ngati basobola kuyita ku kyoga abadipi. They made sure nti bagendayo. In one incident, they asked Bund bababuuza nga tikiti z'omusolo, which was not a requirement. Nabagamba nti Changamacho, a professor of Makerere University, bamugana okwesimba wa UPC nti yagudde oluzungu. Does he teach in Rugisu? A professor? Yali asomesa muki? Anything is possible. But yes, if you rape a woman, n'azaala omwana ne batakwata omwana akula, but it remains an illegal incident. Robbery is robbery, whatever name you give it. You can call it a mafia fellowship. You can do what? Robbery is robbery. That's why I say any incident, any pregnancy arising out of a rape incident, I reserve a right to terminate it. It was a pregnancy arising out of a rape incident. The president was encouraging me to kutta tumwebaze nalinja mutta. Kakati abo bye bakola timuli. Kasaija, you don't know politics. Allow this man to compete.
President Kagame has never declared himself an opponent. Which one comes first? No. Even the electoral commission, if we had a competent man, ate basaga. Omanyiti Tibakalas is on Museveni. People like Tumwebas, people like Kasaija. They are undermining Museveni. Why? Bantu. This is what Honorable Kutesa is facing in the same bubble. Why? Because he didn't never go in the American Aitao. He never subjected himself to a popular vote. Kasayija, the lawyers must pursue the matter. Why is it that you agree with the two people, another person, Kasayija? Kasayija knows himself. Kasayija is a man who cannot win even an LC. Don't talk about Kabushenga. Leave the matter. Anti Mujamutabanyi. In the media law. Sijja kutesa ku Kabushenga. Not to Nyonyola. The Kabushenga issue is a matter of new vision. It does not touch us. It doesn't. It's touching us. No. Without say any manager, let them leave. Where they put there by limit. Baba libiting. Ekigo kiriti omwezi ogw'omusanvu President Museveni ya instructing Minister wa ICT National Guidance n'abakoba na instructing Minister wa Finance Matia Kasaija n'abagamba bagende kunoonyereza gwe byogere ndisibirimu Kasaija nze gundi Kabushenga simwogerako. Waliwo whistleblower mu biseera bya lockdown bagamba President Museveni yafuna amolenga waliwo okwemulugunya mu New Vision bagamba nti abakozi bagobeddwa mu bumenyi bwa banji tebalina contracts ne sente eziwerako ddala ziri swindled mu ndomo mu New Vision. So is this an outcome of the investigation eyakolebwa okuva mu instruction ya president oluvannyuma lw'okusindika minister wa ICT ne minister wa finance oba nze tamale nsubira a good Muslim. Nsubira olulidde if I'm a good Muslim and I know they are roasting a pig, why do I sit there and say, am I going to eat or not? If you see it, they have their so you have no comment. You have no comment on that. You see, entebe eno giraba kasotula muntu ya manager bwete etunula mulyango ekitanda ekyo kiraba walaba ekitanda ekina ekyakula bwekiti nti eno wansi wali empaje oluza design teriyo ekitanda kiba kyampaje nya kifaanana kabbuli wagisula mudda nabadde mbagamba kyo nembagamba nti abazungu abo kibaba bayiiya bagenda balaba katonda kyeyakola boni bakimprovinga ku nti ekinyira bwekitunulya kirina bweki nolaba kino ki waliwo kyetuyita ekirina mu nkango ekiraba kibeera ku mazzi ku luzzi era kyetolola ngaerikopita bwekiti nekidda bwekiti kikola bwekiti kati katulaba omuzindaalo gwogera guweereza ate gusobola kuleeta eno kane human being bwali omumwa gwogulya ate negufulumya ate eno wansi yo ate wafulumya bufulumya tewalya kakati kuyobeera manager. Yes, you don't know. Once you become a general, you are heading for retirement. Nze sigana muntu kumujjawo naye malisi nti nomalisinga omuntu n'omukuba bakuba sempijja jjo mu New Vision sempijja ne bamukuba yaddidde ente z'amawako sempijja efaama a minister of agriculture tusola ente z'amawako ng'asoletoze kuba bayambalagu lagu bamukwata. Have you seen Lagu's story? Yes, era siga nti gundi tavaawo naye malisi yaabwe ey'okujja ne babba ssente ne bamalisinga omuntu ti omukazi omukulu nga gundi guwaatudde ne badira omukazi omukulu ono ne muwala we ne bamulimba nga pulezidenti agambye nti bilioni 11 mwezi we gundi ne bamuleeta ebipapula nti sente zigenze mu bbanka n'abisayininga ne basiba embwa. But we retire. If we die, yes, we die. Mugambye kabada teremera mu mulyango teriyo kabada ina okufuluma singa abapangisa tebagula kabada nene balemeremu kwegamba bwozimba omuzikiti ala takutta. The most important thing to me okumala obudde muzaata. I will not talk about
Muzaata alina contradiction. Yes. What is that? Muzaata alina contradictions nga 4. One. How can the secretary inform the public about the cause of Muzaata's death on the social media? Chidem, but take yes. it. How can? Yes. Permanent secretary. The Minister of Health. Inform the public. Inform the public on the social media. Who has the responsibility? It should be the people. Or the family. And this is where government loses. Have you seen the dispute? In the case of a dispute, the family brings a pathologist. Is it normal? How many times have you informed the public about the cause of the death of people on social media? What motivated this? Mutwe. 2. He left a bill. Do you think there was public demand? Anti-public demand. Who does it? Museveni was always referring to his scientists who have the opportunity time to study the ventilators of arcades. Those cannot be scientists. Babutandala, basoma byabutandalo. Kabiniji ejjudde mukola akatandalo. Wetayinza kuba scientist. Atuulya ventilation how do things, how are they? The hospital releases your body, your corpse, with a postmortem report. If challenged, then the family can be. What amazes me, there are 4 things. 1, the bill Muzaata left, $1,800,000. About the bill, government cleared. Mu Uganda bazita ventilators government bagiba kakati as a result private hospitals are buying them zinate nga kigula sente ntono nkyegulire mbuuza batabani bange ne banga nti kigula billion emu kiri mitwalo ngeta kiri nakolako research ku kimu ekyo kiri mu mitwalo ngeta neja dola senemeka yes kakati ate abo the scientists ba Museveni abo badayana ne bani but they identified certain hospitals to treat COVID. Not every hospital treats COVID. Nga banonya kondisi okubbiramu. That's why Odongo Oto fought to them. You did not include this hospital here. Take your sick people elsewhere. Abantu bamutegeera. Kati it has backfired. These ordinary people, ordinary hospital, private hospitals, babiyegulidde ku dola emitwalo emeka. Kakati okukuteeka ku kyuma ekyo olina okuba mu nsawo ng'olinamu obukadde bumeka? 5 tusula nabwo. Bw'oba tulina bukadde 5 gwe genda ofe. But how many Ugandans can afford this? And Muzaata, if Muzaata was not dead, would he get the attention of State House? Bakubiramu n'okuliramu amabugo balabikira abamu State House bandateeka bo baagala mirambo. Kakati wulira ekyokubiri, yes, anti ajja ku social media the hospital. Kakati nino kankubuulire, anti kankubuulire, kakati ate aba hospital ate bo bagamba results zigamba yali negative, COVID-19 negative. 2, kakati ekyo kimu nti olw'okuba ssente baazibba noyogera mu ggwanga nti zaali folote abazina ziri folote mu ggwanga kyogerwa in an election period. You were lucky that you have people like Kyagulanyi. You wait when some of us close the other way, you will see the real battle, how campaigns are organized. Mujja kutulaba kakati nkugamba nti sente ekyo ku Muzaata kikulu nnyo. Sente nti every day millions biri okubeera ku kyuma kyabwe. 2, you must deposit 5 million. Who has this money? Why doesn't government reduce? Oba kigula dola emitwalo 5 hospital ziri private ne bazisalyako omusolo naki ndoza ebyago nti biwa musolo. Kakati ekyo kiri important. How many people, because COVID is real, amalwaliro gonna gajjudde nabagamba nti abo sente zaabwe mitwe bazaalibwa n'ebyabwe. Gandi make a documentary ogende mu malwaliro okyalabayo ab'emivuli abagenda mu byalo okukima y'abantu babaliise ekiba bakubirayo kati abantu balwalira waka. Abantu balwalira waka. That's a very important issue. Nti ekyo kisinga
okunga nti okwaliratira muzaata ku social media dangerous. What if they contradict with this one? Why do you fear to call a press conference? Who has asked you? Who has pressurized you? Because when you see gwalabirako omusibe kakati abasibe balabira ku Zoom. Why? Because of COVID demand. First and foremost, nkubuulira agreed that is it normal for the permanent secretary of health to announce results? Where how many times has she done it? Lwaki bafulumiza Shabani Bantariza nkubuulira ku social media. Okay, maybe enkola gye bakozemu yabadde kati ekyokubiri but there was need to clear netufuna ekintu ekirala propaganda yabadde ab'obuzaavu bagamba nti many people so there was need to come and many clear people the think that I have a quarrel with Bukede. I can assure you Bukede kills cases abase nagirinya babakutte nga tebaliyo Bukede tte emisango. Bukede has an element of criminals using it to divert attention. When Muzata fell sick and was rushed to hospital, Bukede reduced the battle between the Muzata sick man and with his wife. Why did the marital affairs have to do with the sickness of Muzata? In fact, if you have real brains inside the culprit will be Muzata, will be the wife. Because all of the attention, Bukede was not talking about the sickness. A few days later after his body, the command comes back. This command who never went to school and illiterate in charge of a newspaper. He says they are quarrels. The son is fighting the mother. They are quarrels. Why? A Muslim, unlike we Christians, the Muslims have a professional way, a religious way of solving such matters. The same man. Don't you think we are becoming a country without morals? Somebody who is haunted by Muzata's death is using Bukede, reducing the issue to the family. Whoever dies in Uganda, but reducing a family. When this man Gondi Bayafa, Omukachi Yinji Bayafa, they arrested Chiyinji to divide the family. Because in case a man dies and a man is accused of killing the wife, it's the family who takes over the property. Normally, when you say man waiting his wife at the gate, I normally do it. Bwolaba nga omusajja talina mmotoka ali bweru wa gate abayagala kulaba mmotoka eza mukazi and it is common. Omukazi yamuvuga mu mmotoka amutwale bamujjanjabe. A person who wants to kill her husband amuvuga mu mmotoka for recovery. Naye bagamba my wife has killed me. Was Bukede inside the house already people? Were they inside? They are becoming advertorial. Yes, kubanga balina ababakozesa nti buli mugagga afa mu Uganda bawayira mukazi we. Bukede n'akugamba waliwo emmotoka eyamuyiseeko naye ate abagagga bayinze nnyo okulaba ng'omulambo gwa mugagga munnaabwe kasiwuukira gutwaliddwa Kabangali. Teekawo omutetemu emmotoka eguyiteko. Tebaali gutwalidde mu kutiya. Emmotoka eyise ku mulambo ate gutwalibwa Kabangali Bukede. Abakutte gundi Bukede divert stories. For me, who is intelligent, I fear. Whenever, whatever happens, they push the battle inside. Kakati yifu ngoli wa side abali mmere Muzata otegeera nti Muzata these people are panicking to use the cause of death not by the doctors. Are you accompanied by the doctors? Did you enter the ICT intensive care unit? There are many questions to be raised. But why do they do them? The amateurs, the arrogant. Kayibula yakyereetera omusajja asudde n'ebanda badde banywanjaga yaabwe amusudde mu ddwaliro ensambya. Why do you bother? Kayibula what he did, he said n'abopposition bajje baleete badokita. Did she die after a party? Where are you involving yourself? Kakati their failure to handle issues kubanga bajoga obujonzi bwabwe bo balowoleza mu money. That's why the electoral commission nayo nfu nti mu kifo ky'okulonda abantu kata a deputy, what's the purpose of a deputy?
ono mukazi ye alinda ono yayogera. The man, a judge comes to radio, a judge comes to TV to make easy. Then what's the purpose? A public relations officer does not mean addressing press conferences. A public relations officer oversees a public relations, but they don't. Tribalism, nepotism, okujoga, okuteka wana ali asente. Ne balowooza mbu ate abala bajja kujja babakolera abamanyi tewali ejja bakolera. Tewali ejja kujja onagisiyamu. Weewaawo mu Sheikh n'omuzaati atuvudde ku maaso in just 1 minute. Kiki tugenda omumisingako? Omusajja was your personal friend. Bwe batta Mboya, omukazi yagamba, omusajja yagamba, the woman who was born another Mboya is not yet dead, born. Muzaati ataddawo mu Africa tetuddawo. That's why me have written. Kubanga nze ndi scared nti abaana ba Bene Kiwanuka ani aliwo. Abaana omwana wa Binayisa ye bamuvunana defilement kukuku. Omwana wa Lule omusanga mu Kampala emisana tu ng'ataddemu bwamu Brutus. Kakati omwana wa Mayanja Wakaje yalimba sheshi twerire obulogwa ababa Mayanja baliwa ababa Mayanja baliwa ababa nze ndi scared. This is why I have written. I'm going to have my morals. Nze bagenda kunzika mu nyumba yange nga nyimiridde na jesimira ddala library yange. Otherwise aligana oba okuntwala ku kyaki yonna sisomye nga ndi musajja mukulu kakati ontwalira eki ku kyaki banvumu kolerera akalambo konga noyanvuma no whoever wants come at home ate already katonda tayita abajulizi katonda yannamuladda byebadde enkola byonna abimanyi kati katonda ayita abajulizi ogiyita apiiru teriiyo. Some people abantu abamu abo bannaddiini amowa clean and holier than them. Ate ng'ojja kulumba erwange ng'abaana bange bakwata kofini yange aligikwata nja muttira mu kkubo tewali kuntwala mu ebyo. Sisomye nga ndi musajja mukulu sigenda mu kyalo ate baliyitika nga nebasa ekyalo kinja kitawaanya guno omuntu baguzekaba gwe basa mu ttaka gwina kubeera nga guyimiridde balyoke bagambe ndi muzukulu wa Tamale Mirundi ayimiridde ematale seyebasa ematale ayimiridde Kalagala nina kuziikibwa nga nyimiridde ntana kabuli nagikola dde. Tetugenda kusukka waawo naye njala okukakasa nti obadde mulabi mulungi okuva bwe twatandise munnange sho tugimaliriza naye nga njagala kumenyamenyamu abo be tukoze nabo okusooka ddala nja kwebaza gwe abadde naffe